maaso g'omulamuzi ku misango egyateekebwayo mukulu mali Mabiliizi saako ne munne linnya liri luddawa wano alinnya Gambuuze Robert Lutalo abagenda kulabikako ku maaso g'omulamuzi andowooza omusango ono we gulina okutandika ekisooka ani mulopya omutuufu DPP banaagumuwa bagenda guleka mikono gya male Mabiliizi wajjukira tugenza okutuuka olunaku olwaleero nga male Mabiliizi yateekayo yateekayo omusango mu kkooti ng'asaba omulamuzi azize DPP okubeera nga ate atwala omusango gwe aweva ne sayidi eno endala eya Lutalo yo eraga tekirinaako buzibu DPP bw'atwala omusango kuba bonna bali ku kintu kyekimu so onaku olwali tugenda kulaba ekisooka anaalabikayo Buj. Anaabikayo ne baby we. So nacho kya update ya onaku lwaleero. So nacho mulina okubanga mukola ki? Mugenda maaso kubanga mukirinda. Okay. Kale ne kabiri ne simu sanyu futa simiddwa kimala.